nga mwendo mwaka guno omuyimbi w'ekibiina kya Golden Band Innocent Hilary Kiyaga abanjigo bamanyinga Dr. Hildaman yatongoza olutambi olwasinze yalete nako mwe yali ayambalidde ebyambalo bya bishop ekintu ekyanyiza abamu ku bakatuliki Lwaliro waliwo bannamateeka bavuddeyo ne bawa Dr. Hildaman enaku ssatu yetonde era weyo n'ekyambalo ekyo ekirayiro mazo kiteekako omukono era tisingina kufuna buzibu bwonna bw'anaagaana okwetonda n'okukomyawo ekyambalo ekyo okumutwala mu kkooti Dr. Hildaman tulowooza nti muvubuka ayina emirimu gy'akola abantu bagisiima naye se twagala atalabike nti mawale bw'okola ensobi ng'eno bwe yalabise kwetunda bannamateeka bano beegattira mu kibiina ekibagatta nga bakatuliki bano bagamba nti baagezaako dda okutegeeza Hildaman nga bayita mu ssentebe w'ekibiina ekitaba abayimbi ne Katemba veeyo yetonde naye n'agaana naye ate ffe ng'abakkiririza mu kereziya katulika ffe tujja kuvaayo okukozesa amateeka okulaba ng'ekitiibwa kya kereziya kisigala nga bwe kiri kubanga bw'aba yavuddeyo n'atandika okuwa omukisa teri luyimba lwa Hildaman lwakola obalwa abadako le bangalona nga lulimu wowero omukisa wabula bwe twogedde kone Hildaman wamune manager we Joseph Bukenya batugamye nti boti bafunanga ko kiwandiko kyonna kibayita kwetonda n'olwekyo tebalina musango sina bafuna baluwa ya bwentongole era oli bwafune baluwa baluwa ya bakimanyi acknowledging anagama nti mfunye baluwa ebaluwa ya mweje mumpandikidde njagala bagibalage bannamawulire Banira batutegezeza nti kereziya yali yabakwasa dda omulimu ogukukunga abavubuka bakomewo eri kereziya era nga kati bana babavunaana banoonya byabwe omuyimbi before nga n'okigenda wakubaawo yafune essimu ng'eviibwa ddala mu ofiisi ya Spian e Rubaga ng'essimu eyo emugamba Dr. Hildaman tukoze tutya okuza abavubuka mu ddiini yaffe ng'abalokole babatutwalaku kaakati Hildaman ekyo kitako okwambala nga bishop okwambala nga faani kiri ku ddiini yali alumirirwa ddiini ye yawo yali atandise omulimu wabula Dr. Hildaman si yasoose okwambala ebyambalo bya bakabona naddala mu kisaawe kino ekyakatemba n'okuyimba mu 2007 Titi Tabero yayimba oluyimba lwa nsonyiwa faza omwali abantu abaali bambadde nga bafaza ddiini lobo wa Sava NTV akawungezi.